Naye bannange hmm? Ani akutte Kataleya ne Kandiya ekifaananyi nga tebalina makeup? Kati oyagala tuyite ku banno nga tetubategedde, gwe tolaba ng'abantu ba njawulo. Bannange hmm? Oli ku Sovi News eh? Ddala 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 lwaki okola ebyo ebintu weebiti ebirumya banno? Hmm? Lwaki oyagala okubanyiiza bannange? Eh? Kati okoze kyaki okuta ebifaananyi bino nga tebalina makeup? Bobi Wine ne Barbie tebinnaba kuggwa mbiyina mu maaso awo Bajjo naye atabuse bubi nnyo nnyo Alien Skin talubuzeemu Katikkiro bannange naye muyina mu maaso awo mugamba mutya mwasiibye mutya Sheebah Kalungi ne Cindy nabo mbalina mu bitiibwa ebingi kansubire muli bulungi ng'enkola yaffe mbasaba vidiyo eno mugimpeere like era nensaba gwe wenna atanaba kusubscribe era onyige ne mu notification bell oleme subwanga byonna byemba nteekayo. Bwentyo nkutandise ne Cindy Sanyu kw'otadde ne Sheebah Kalungi munnange ebya battle tebinnaggwa era ng'olunaku lw'ejjo babadde bali sayidi z'eyo Mbale naye munnange abaakuno bo tebeewummuza kutumanyi bulungi nnyo Cindy Sanyu muntu weeyo gy'azaalibwa naye nga baatandika dda okugamba Sheebah Kalungi munnange gwe owedde bagenda kukuba obucupa lelele wamma buli omu yatokomoka omugambo ku sayidi ye omuyitirivu ennyo nnyo naye munnange baamulagidde ddala omukwano Fangoni Forest kiki ekiriyo Yo bannange Fangoni Forest mukwano yajjira ddala tumalako stress ate bwe nkozaako eno munnange essuubi bannange abantu batukomoka omugamba naye Bajjo avuddeyo alina by'atugamba wano katubirabe munnange era nnugu yebaluma olw'okuba mwe muli baavu temubiyina bannange mugambo mungi nnyo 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 katugulabe tweyongereyo. Ate nga ne swimming statement yaze nga babi abalaga nti mwe nti ffe tulina obusobozi obuwuga naye tulwanirira mwe abatalina busobozi bukola ki buwuga naye statement ne bagifuula vayiro mufo ky'okusooka okusiima Kyagulanyi okwewaayo okujja ne bamukwata ng'omwana omuto ne batakolawo action yonna bo mufo ky'okusooka okwenenya ate baze ensonyi bazifudde busungu. Bannayuganda muli comfortable n'embeera embi temunatuuka kwagala change naye bwe libafuuwa muli ebika twogera ebigambo nga musajja ngenda kufiira ku live ndi mulwadde naye twogera ebigambo bino nga tulina obulumi mukatonda muggulu Uganda mbi nga tuvudde mu kusaaga aga Katonda muggulu Uganda mbi mu mazima aga Katonda Museveni yeetaaga kukyusibwa ne mufunayo ku mukulembeze omupya ajja okutekibatereza policies z'eggwanga ne system namwe musobole okweyagalako naye Bobi Wine waba abalwaniridde mmwe mumwebaze kale kuba temumuwa musaala mumwebaze mumugaye kale Kyagulanyi weebale naye kya buswavu nnyo okutta efforts z'omuntu akulwaniridde nga lyali bulungi notosiima kyabakkoledde nze nabadde mulwadde gwambuuza gye nabadde nakati ndi mulwadde era ngenda ku drip amazima ga Katonda mugulu nabadde mulwadde oba mwagala medical form zange nja zibaterayo ku internet nze mukimanyi sitya nze okwekalakasa buli lunaku nsiba neekalakasa neekalakasa ku lw'emmere nenkwata n'omufaliso nze sitya poliisi sitya kufa sitya komera naye nabadde nga ndi wiiki nga bandinkutte sandimazeyo doozi gye badde bankuba kubanga nagenda a day before bankebera nga nina bacteria infection ne malaria. Byate bya Barbie nga tubyerekerezza bwenti mukuvuze butereevu paka wa Farida Nakazibwe munange oluvannyuma lw'okuzuulawo ebikola ku NTV munange abantu ne batandika ne bapolooka mbu olubuto lwa Bruno K lwamulemesezza omulimu abalala malogo naye maama ng'eddogo era aliraba muzibuukuluulawo kati ng'amazeeko emyaka 17 ne wamma ng'amawulire agaliwo kigambibwa nti yafunye dda omulimu ku NBS era ng'agenda kukolerako amasengejje kale bye biri mu sayidi ezeeyo kati nno munnange gwe no owa NTV simanyi na kumanya weekwatire olowooza abantu ababadde bamugoberera tebaveeyo ate ne bajja ku eno gye yagenze ku NBS kale bye biri ate mu sayidi ezeeyo ate bwe nkuzaako wano munnange ewa Kayanja bannange olunaku lw'ojja ate mulowooza mutabani wa Kayanja wa Pasita Kayanja teyakikoze omwana w'abandi n'amuggyira ddala ku luggya tewakyali kubuuza bannange kati nno w'osaasira bano abaali beetega mwana mulenzi ono Eh, omanyi munayo yadde ebeera kyaki naye wabeerayo abeetega nga bagamba bannange singa mutabani wa pasita ankwana eh, ne weetega akamasu n'okateeka ku makya mu ttuntu kawungeezi naye munnange bo bonna yabakuba kyamuli era ng'olunaku lw'ejjo bakigalidde ddala awo kumira ku ssente ate bwe nkuzaako eno bannange jjajja Ichuli nga munyiivu Bannange jjajja Ichuli atabuse ayombesa Bobi Wine biki byamuyombesa katubirabe. Segirinya oliwa musajja bamutuusizza yatuuse dda muliwa labisa ssebo. Baana ba Nup mwaggwamu amaanyi temulinawo demonstration wadde olaba nawe gyoli obirabye byebyo muliwa nammwe tebaliiwo demonstration wadde. Myane yane emye. Ne ku kibiina abaana baatidde nnyo. Wetwogerera, wetwogerera essaawa zino zennyini, Ate batusobola. Bamemba ba NUP bali bati tewali wadde demonstration mu Kampala, nobody. Naye paladinze mu walimba abantu mbw'ogenda kujjako Museveni, n'olimba abantu mbwera simanyi abazungu bakuwulira. Abantu tolina kintu kyokozeewo. Kati oddukidde mu masomero, ogenda olejja. Mukwano, tolejja. Omwana we anywa enjaga, anywa enjaga. Uncle we Nubian Li yagimuyigiriza, uncle we Eddie Mutwe yagimuyigiriza. Kabaya gwe wennyini, this is your DNA. Why are you embarrassing yourself to the public? Olimiddwa byonna byogamba abantu. Oli muyaaye, mulimba bulimbi. Wajjako ddi Museveni di? Bannange, jjajja Ichuli obusungu nga bungi. Kwegamba singa ageza nakwata ku Bobi Wine, simanyi ekiddirira. Ate ye Katikkiro Charles Peter Mayiga, bannange, kyakuzaalira ne sikiini. Bannange, kyamukoze kiki? Katukirabe nakyo, tweyongereyo. Mbawa akasembayo. Wangi, ndeeta akasembayo oba kawo wakati. Abakazi b'e Kampala balinga omuyimbi Alien Skin, tebaagala kirala kyonna kyonna, baagala ssente. Tetwagala kulira kintu kyonna. Abakazi b'e Kampala baagala ssente. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Babi, ekigambo kye wayogedde kyabadde tekijja. Tosobola tugamba ku nkuyanja y'abaana be baakutte, be baakubye emiggo, gwe n'olumirira omwana wo gw'oli naye mmaka ali mu nnyumba nti omwana wo bamuganye okugenda okuswiminga. Bano baagala kulemesa mwana wange genda kuswiminga. Mumpitire essuubi, ababuuze taata waabwe ali luddawa. For sure, babi, twabadde tukusuubiramu bigambo bigumya Bannayuganda byokka nabigumya abaana bano abakwatiddwa nga beewaddeyo waakiri ekiba kibe bagende bano ne Bobi kuba babadde bamwagala. Naye babi, ekigambo kye wafulumye tugamba mbu gwe omwana wo bamuganye okugenda okuswiminga kyatuma ya, mukulu, munvume mu ka comment, nze sibalinaako obuzibu. Abansitikinga munsitikinge, munvume, naye ng'ekigambo babi kye yayogedde tekyabadde kirungi. Abaana b'abantu basibiddwa, abaana b'abantu bakubiddwa emiggo, gwe nojja n'otunyonyola nti omwana wo bamuganye ogenda okuswiminga. Really? Ha. Aha, nze sibalinaako buzibu baddiya. Oli waddembe okunvuma nga bw'oyagala, oli waddembe okusitiikinga, ffe ebivumo twabimanyiira, oba mukitegera. Naye ekikyamu kyogerwako. Principal mwagala nnyo mwenna wano, mukimanyi nti principal mwagala. Kyova olaba ne Alien Skin bwe yayogera ekigambo ekibi navaayo, wadde Alien mwagala, era nenkyogerako ne munvuma. Ate sijjako duwete, sijjako stitch, nze sitya biduduma. Naye ng'ono omukazi yayogedde bubi muka principal man. Tosobola kugamba mbu gwe omwana wo bamuganye ogenda okuswiminga nga abaana b'abantu bali eri basibiddwa, bakubiddwa emiggo, gwe nojja n'otunyonyola ng'omwana we bamuganye ogenda okuswiminga. Mumpitire essuubi, ababuuze taata waabwe aliuda. Gwe omuntu eyandibadde avaamu essaawa eyo ebigambo ebigumya Abannayuganda ti bannange mugume, Nange omwami wange sinnamulaba, abapoliisi bali wano bajjudde ewange, naye mugume. Byebigambo bye twabadde tulindiridde. Naye ssebo, watugambye mbu bano abapoliisi Vidiyo yange eno ngenda gikola nga ndi mukakamu, nga ndi mwetoowaze okusinziira ku muntu gwe ngikoledde. Ow'obwongo obunafu sikusuubira kubeeramu. Eno vidiyo ngikoledde abantu abalina obwongo obugatta obukubisaamu ne bwongerayo ne bubaweereza ekirala. Gweobwongo obunafu, eyammwe ejja, nammwe mbalowoozaako. Amanya n'eddoboozi, mpitibwa Joka, defender wa Alien Skin okuva mu Fangoni Empire, naye nga nsinzidde eno gye njoleza ttooyi gye nfunye birungi ebitagambika. Oba ompulira bulungi, mu kwoza amazzi g'omufirisuuti. Bobi Wine, His Excellence Robert Kyagulanyi Ssentamu, omubanda wa Kabaka, pulezidenti w'e Kamwokya, taata Solomon, taata Suubi, taata Shadrack n'abalala besimanyi, bba wa Babi Itungo, saawa zino oli mu kuyayana kuba pulezidenti. Naye nga tonnaba kuyayana kuba pulezidenti, sooka ofumintirize. Bw'oba toyina bigambo byakugamba bantu, mukwano, sirikako, sirikako. Oyitiridde okwokya, oyitiridde okukuba patatya, ntegeeza oyitiridde opamaapama. Bannange, osusse. Gwe oli mu kutuwa notisi ze tulina okukozesa okuba nga tubuusa ebinyonyi ebikyayina amagulu. Oba onfunye bulungi mu eyo statement? Tetugenda kubuusa binyonyi bitalina magulu, kubanga ekinyonyi ekitalina kugulu kwakubiri kyetaaga obudde buwanvu nnyo okumanya nti n'ekinyonyi ekyokugulu okumu kibuuka. Eyo statement mugiteeke mu mutwe abalaba vidiyo eno. Munsonyiwemu katono, munsonyiwemu katono olwako akayiseemu. Ssaawa zino twogera ku miliyoni ne miliyoni z'abantu z'ogenda okuba nga z'ofuga, oba ompulidde bulungi nnyo, kuba Uganda erabika erimu miliyoni nga nnya n'omusobyo ogw'abantu. Oli mu kulwana, olwanira, oli mu section ya bwa pulezidenti, weesonyiwe section y'abayimbi, eya music gireke, kuba kati eyo twagikuggyamu, gwe tukutadde mu kiti kirala. Gwe omuntu nga gwe tosobola kuvaayo n'otandika kuvvoola muntu. Olwana kuba pulezidenti, oli mu kuvvoola bantu. Eno ensi tegenda, Uganda tefugikwa na kuvvoola muntu. Labira ku mukulembeze akyalemedde mu ntebe, mukoppeko ebintu ebimu, baako obuntu obutono bw'omukoppako bw'osobola okukozesa. Saawa zino olina ebigambo by'owandibadde tofulumya. Tosobola comparinga Ashakama ku Jejja Odongo. Gwe Ashakama kiki ekyamakulu kye yali ayambye ensi kyosobola okuba nga kimuleetera omucomparinga ku Jejja Odongo? Okuba kuvvoola muntu. Ebintu ebimu olina obbiri akawaani, sigama bw'oba tobiraba, wabula n'osirikako ng'omuntu alina ky'oyaayaanira. Gwe mwennyini nnyini gwe oli mu kuwa abalabe bo biki bye balina okukozesa nga basinziira ku bigambo byo, oba onfuna bulungi. Toyogerayogera nnyo, beera nga buno bwe bagamba nti kabwa, simanyi kakalaba kalaba ng'akabwa akaganda, wabula tobeera kasirusiru ng'obugina mu nvunza, oba ompulidde bulungi. So Bobi Wine, toyina nsonga ekuggyayo kusupportinga muntu wo ava mu ggwe ng'akuba abayimbi okubasuula, omuntu n'atagamba nti gwe obasindika. Eri section ndala ey'abayimbi, giveeko. Lwana ku y'obwa pulezidenti, giveeko. Tospreadinga bukyayi, beera n'omutima ogwagaliza osobole ofuga eggwanga. Beera n'omuntu, beera muntu ow'omutima omukkakkamu. Kiki ekikuleetera okuba ng'oli muluvu nnyo? Oleeta omuluguba, oyolesa omululu, kiki nnyo? Naye nze ebbanga lyemaze nga Kabere ng'ali ku ntebe simuwulirangako ng'avvoola omuntu. Ebbanga lyemaze nga mukyala wa Kaberenge gyali siwulirangako Janet ng'avvoola omuntu, wabula nalaba Babi juzi ng'akuta akazindaalo ng'ayisa erinnya ly'omuntu omulala mu kamwa, nga ssaawa zino yandibadde ayogera na bintu birala nnyo. Soka otukwatire Babi, otuyambe omugye mu politics. Babi tamanyi bintu bya politics, akwokya, akwokesa, nawe oyitiridde okwokya. Kendeeza ku mumwa, Bobi, ebintu ebimu.